Waluo bana valenzi amanyikidwa nga baganda boys Fedda twabaitanga the twins enyimba ngazi obulamu butwale mpola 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 then wala kaimba kala bakaitanga batya bamidomo midomo babera bachikuba akabina kano we kibina kino kyali formed by 28 around there biri munana bavuka ono babera London eyo okuli mugagga omba mita mugaggo mulamu mita Daniel Ssebuggwawo yes yomala Daniel so abanoba zileko mu Uganda bachadde batu sorongira kuzumeza asatu okulabika nti babako embozi babako ninge jibeyagala mu Uganda kubanga this is their motherland this is their homeland bali wono Kampala banowe mabazo chuka kwado ne basalawo bachaleko mu comedy store ewa Alex Muhaji nonno jetwasangide Daniel omu kuba twins sewa gudde Daniel ngali mukwe pepeta ne Zahara Toto. Zahara Toto na manyiki dwe nyo mukubanga asikanga no abakasikanga na basajjo noli. Kukasoma ngoli musamango babweru totera kumusimatuka. Ono mbanga lya miezi ngena atuwakamula mulaine giza basajja basatu. Abali official amanyiki dwa okuli Suleiman Tondo leo mufere. Kwe kuli no Ruben ono mna Uganda na nyine jimu eno mchibuga bajita patia ili nyandela bide. Sako kati ne nono Daniel sewa gudde aso bano enseka obamwe badebe kuba eneska jaba debe skamu eneko za jaba debe koza ngeraga chewing card zao okutega ekibato okwekike kya bagulu ennyo omukyalo nyo mukubata tudde wano mu Kampala kasaba belanga aluwe byenfuna n'obusimbi ya belanga okubanga akikwasaganya abasinga muzize majira nyo ku crazy ku fame na belanga force tv presenter asa ko lugambo so yelevo kwa aliono ne ba twins tibachatengana nsonda ku nsonda amuna agenda okulira bisigadde muna gamba ndabyogera nenga Daniel Ssebuggwawo owa the twins nezara tote naku zino tibachatengana bali one on one nenga record za Zahara wakati we miezi ena na ka sporting abasajja basatu abali official bemanyiko so far na ye ata walabo tamanyi nyiza utaba kubalira muweno nebe tumanyika bali official bali aba kati omulala sembe dio dala yono Daniel Ssebuggwawo ni aba chalamu nete bayiga tebayiga na ye anyway zewa sawa imani mwenye kwa kamtu kubalia atusiza kuzigana life sawa kubanga tulisiganya.